mazima gava mutima Love nyweze zesimbia makondo Sirina chenjogera Wabule bintu byomu kwano bikusobera Zembate watabu Namba choso mana omu kazanzi kakaniza Sirina butukiro Kuno kusereza ya gala binyuma Okenaro yogira nefuira Okuzekete na mumutima honi na mwani Watani injini Yobatikini Emituka nega kwamu Wabulone sobolera Panangu kwa gala ya gala bitamiza Saba mpa garanti Omu kwano tugu kwa seka tunda Ero kusubiza siri kukatika siri kuchawa Ero kusubiza Talitua ulari kwa magombe Kusaba mpa garanti Omu kwano tugu kwa seka tunda Olwale lonjaka lochima nyeti lienjo gira Bouli na zero Ngamusa 3, 2, 1, 0
okusaba mukyala waffe maama gwe tuzaala naye ffe asooka tutamuseeka mpozi njagala kugamba nti olunaku lwetwazaala omuwala oyo waliwo ekyaliwo bwe nali mu ddwaliro omusawo naŋŋamba tolubuto lwo nga lubadde lunene nnyo olowooza ozaddemu abaana bameka ne mugamba nsuubira nzadde babiri kubanga nali nsuubira abaana babiri naŋŋamba oli mutuufu naye omwana omulala tetumanyi oba ani yamugjeewo naŋŋamba ennaku bwe ziri etoloolo oba oli awo omwana we oli muzuula neŋŋamba oba ndi muzuula ntya naye sibuulira mukulu munnange nti omwana munnange olubuto lwalimu abaana bameka nesirika natya netweyongera kusomesa mwana netwongera omussa mu katonda netweyongera okuwa katonda ekitiibwa naye omwana ono bwe twamusomesa omwana ono nalabika nga amanyi okukoleja tugambe oba yakola risaaki nagenda narisaaki ngaebintu byenkola mu kutambula eyo bwe yali anoonyereza ndowooza n'asangayo omukulu we munne kentwagenza okulaba genga ntiomanyi tulina bwe twalabyeena neŋŋamba yaani nensooka neekanga bannaani olunaku olwaleero nga mbalamusaako tulina byansusu nnyo ebyessanyu tinze kati ndi naalongo era ssebo okuze saalongo kubanga kati tulina abaana babiri erinnya ate saalongo amuli wagaba nga nkiikiridde mutabani wange ono tutakasirye nangeni kuzaala mwana muwala oyo bwe mwaka etta nemulaba ewaffe eno nti yabasaanidde era ndooza mwalonda bulungi naffe tubeebaza erudda eyo mwana muwala okuba nti baategeeragana ne basalawo bakole obufumbo obutuku n'olwekyo tubayozaayoza mwebale kutuuka ku mbaga yammwe naffe ffenna okugibeerako nolwekyo sayira sibeera mugumu mufunye ekintu ekituufu mwebale nnyo mwebalire ddala saabasajja kabaka wangaalo.